Musansa Kigande Emmanuel ate nkomiyewo obuto tutandikire twako mu muganda gamba nti addingana amawolu yagaddamu omukuto kanyaguwuliriza munnange olimaliriza oli Sengule wa Radio Simba omanye munnange engero enfumo zino tuteekamu ebisoko ate ntukola ate kikwetagisa naawe ogende okola research onoonyereze omanye amakulu gaabyo munnange leero nkuleetedde olugero lugamba nti tebinkwatako omuganda gamba nti totta mabi ng'omutwe gw'ente si mukube awo lwatuuka Wammese Wambuzi Wankoko ne Wante nga babeera mu maka ga mukama waabwe muntu era nga babeera ba mukwano nnyo mu makaago naye nno olw'obubbi bwa Wammese nnyini maka yatandika okubulwanga ebintu bye era ekintu kino nga ne kimunyiiza nnyo naye yali tamanyidde ddala ani yali amubbira ebintu bye yateeberezanga buteebereza emu ku nsolo ezo waggulu ezaali mu maka ge nnyinimu kyeyakola kwe kugula akamasu n'akaleeta mu nju mu bubba naye Wammese yali ebuziize mu nnyumba n'amukenga ng'ajja akakokosa bwe baali bokka Wammese kyava atuuza bawansolo banne n'ababbirako nti babange mukama waffe aguze akamasu era akazze kamusala enkwawa naye akamasu kano kayinza okuzaala akanyambirege mu maka gano tusaanye tukolewo ekintu akamasu kano tulabe engeri gye tunaakazikirizaamu Wammese banne yabawa kabbo kanseko ko ye nti osanga Wammese y'anaabakyala kimpadde gwe lwaki omutima gwewanise olw'akamasu kuwangoko nti nze akamasu nkeraliikirirako ki nfuluma ku nsowera ne ŋŋenda ku lusuku okutakula ne nnyingira mu nnyumba ya mukama waffe ku nsiri ninnewanika ku luwe mu kisiibo kyange ne ntandika okwebaza eyazimba obudde lugaba olubujjako eddiba bw'ati nga nze nfuluma kudda mu lusuku kutakula kale ate akamasu kalinsangawo okunkwata n'olwekyo munnange nze ebyakamasu Wankoko tebinkwatako ze ndi taratibu ng'oluwombo lw'amagi bwati bwe yamala munnange okwewaana ku Wambuzi nti nange bannange ebyakamasu tebinkwatako bwe mbeera mu nnyumba ekiro mu kisiibo kyange baba bansibye ku nkondo bwe bukya nga bannyimbula nga bansiba ku nkondo mu kisiibo ky'omulujja awo we banzija mu kalasamayansi ne bandwala ku ttale era eyo mba musibe ku kisagazi bwe buziba ne bankomyawo ne bansiba ku nkondo mu nnyumba mu kisiibo kale ate akamasu kalinsagawo okunkwata n'olwekyo nze ebyakamasu tebinkwatako Wambuzi waabwe kuwante nti Wammese Wankoko ne Wambuzi akamasu munnange kali bakwatako kubanga mwe musula mu nnyumba ya mukama waffe naye nze tekalinayo kankwatirako ddala kubanga ekisisimuka nkikuba mu lujja ekisisimuko nkikuba mu lujja ate munnange siyingira mu nnyumba ya mukama waffe bwe mpa mu lujja bantwala ku ttale kunnonda eyo gye banzijanga enju begenze okulya ebiwata ne bankomyawo mu lujja ne bankumira ekyoto eky'omuliro ne bantangetange ku mpewo esula enkomontera mu lujja kale awa ebyakamasu binkwatirako wa sebo Wammese odda mu baganda odda eri mbaale mu baganda banno nze ebyakamasu tobinteekako era nze tonsiba ku matu ga mbuzi kundi nsango bonna bwe baamala okulaga nti ebyakamasu tebibakwatako okujja ku mpozi Wammese eyagala okubayingizaamu munnange Wammese kyeyava agamba nti bannange mukanye okwegatta okubako kye tukola bannange nze nfunye ekyebikkiro ng'omutawaana ffenna guyinza okutugwira nga guviira ngufuluma okuva ku kamasu kano bagamba nti totta mabi ng'omutwe gw'ente si mukube banne bazimula muzimuule kobo nti iyo yassebadduka emboozi Wammese yalaba banne bamubadadde naye n'abanyuka bubimbi ko ye nti mama bw'osiga ekitajja ng'oleka eddiba ly'enkoko oleka mu lusuku ate omuganda omulala n'agamba nti ebiganye birekwa n'embwa yava ku nseko munnange olwali olw'ekiro nga nyimu ateeka akamasu ke mu nnyumba ebuziizi nga nettala agizikiza nga n'ab'omunju bonna bakona bejje nga ne bw'obalinnyako tebeenyeenya wayita kaseera mpawe kaaga akamasu ne kapasuka beekapa nyinimu gye yali nti leero luno omubbi anzibira ebyange mmukwasizza kineyagaliza embazzi kibyaga asudde tiyakoleza nattabaaza n'agenda asobya omukono mpolampola akwate kamasu weri akateze yeri akyakawamanda bw'ati esota eryakula nerikula n'ejjembe nerimutema omukono awoga mu kiseke anti yeri alirigudde ku kamasu anti olwo munnange akatututtu kamera ku jjute ko nnyinimu nti bannange nfudde ekintu kimbozze muleete ettabaaza tulabe mukyala nnyinimu agenda okuleeta ettabaaza nga ku sota eryakula nerigaga kwe balaba akamasu kali kutta akawuuwo nga liri awo lyetoziira ennimi zirasira nga liwata n'amalusu omukyala ng'aleeta mbuukuli ya muggo bukubirire nga wamusota bakuba ku ssekalootera nga lukazaakaza wamusota lubalye lujje lumalemu amazzi nga nnyinimu obusaggwa bumumiza omukka omusu bw'atyo ng'akasuula
bwe bwakinca ng'abantu bakuŋŋaana kukungobagira mutaka ng'embisi eŋŋanda bweri ssekwa katesula ku luwe nga nyinimu agenze ewaffe awo nno akawungezi akaddirira wankoko nga bamusuula ku busubi ng'ekyeggulu kigenda bitege awo nno wankoko yali agamba nti ebyakamasiro ebimukwatako byamukwatirako mu nsaka ne ku lujjiriro ng'abafiirwa bamwayasayasa obutumbugulu olunaku olwaddirira ng'okuziika kuwedde abooluganda baali mu masanja ne bagamba nti abange tulya mbuzi eno kimeeme fete tulina munnange gano alya maluma ate nnyiniyo kati mbu yageze kunta tebaali babi nga wambuzi bamusala wambuzi yali agamba nti ebyakamasiro bimukwatako naye byamukwatirako awo mu suyaani nga bamwasayasa obutumbugulu olumbe bwe lwatuuka okwabya abooluganda nga bagamba nti wantoni yajja okugwa mu lumbe lw'omutaka era munnange bwe gwali oyo wantega naye alugenda yali akuba okulatta nti ye ebyakamasiro bimukwatako oyo naye byamukwatirako awo bino byonna bwe byaggwa wamesa yali asigadde mu malye ng'omusu natandika okwewuunaganya yekka mu mwoyo gwe nti kale singa bannange bonna wankoko wambuzi ne wante bye nabagamba baayita babisudde muguluka bwe tutyo munnange ne twegatta akamasiro tufuna engeri gy'okukazikiriza akasaasaano kano tekandibadde mu maka gano osanga munaye tekandibaddewo bwe nayogera nga bannange balowooza nti njogera bya bwewussa oba ndi nsiika binyomo musanza kiganda Emmanuel ge mannya munaye katwale ebyokuyiga ebiri mu lugero luno ekyokuyiga ekisooka abantu ab'amawanga amawufu bwe baba mu nsi emu abantu ab'eggwanga erimu bwe baba nga banyabunyizibwa abantu b'amawanga amalala tebasanye kwesulirayo gwa naggamba nti balinga ababonaabona bali awo bo tebaliiko mwasirizi munnange tekiboko tekuba mutawaanaagwawe